Waliwo ebintu nze kubanga mbiwulira naga nti this is a no. Waliwo ebintu nga bibagamba ni Mengo temumwogerako. Muntu kyali mu nsi oyo atayogerwako. Kwega omuntu atayogerako n'abatume ba Yesu bamugamba ng'olusi n'olusi naye ssebo kakati olwo kino kigenda kitya bwe kiti. Kwega ne bannabbi balina abantu baabwe abayogeranga nabo ne bababuuza nti kati sitegedde lwaki ate nga tudda wali. Kakati ate kikutwala ewa abasajja abasolooza omusolo kiki tunnyonnyole kiki naye nakati Mengo nedda tekyogerwako. Emyaka gino gyonna ng'abawulize ku lwa Ssaabasajja ffenna tusiise ntugaa nti kale Mengo katumwewale nga twogerera eno ebbali obwama naye Mengo alimba naye Mengo waliwo n'abaami abajja ne batukubira wano amasimu ne boogera ne bagaa nedda Mengo ye temumugambako Mengo temumwogerako. Ekintu ekyo kyonna kyennyini kikulaga ekivundu. Lwaki temumwogerako? Lwaki temutubuulira ki ekiriwo? Gamba bwe muba mulina kye mwagala okugamba Mengo mukiyise wano naye togamba nti toyogera. Okitegeera? Okutubuulira engeri gye batukweka ne baddira omukwano gwaffe gwe tulina ku Buganda, omukwano gwaffe gwe tulina ku Ssaabasajja ne bagufuula omuggo ne bagutukubya. Okitegedde? Mwami gundi mwami Jemba n'ayogedde ekigambo kirungi nnyo ekyo ŋŋenze nakyo ntulowooze nga bwe twagala okulowooza. Okusinga okulinda bali batubuulire bo baagala tulowooze balyoke batandike okubanga ebirowoozo ebikolwa bisooka kubeera birowoozo. Kintu kikulu nnyo ekyo nakyo okukissaako guno mwe mwami Obuganda tebwasa bwazzeemu n'akituddiramu nange ekyo nkiwandiise wano wansi nti ako nja kukajjukira njagira nkejjukize. Naye ekintu ekirala kye mbadde njagala okwogera ku nnankani eyo ey'abantu abaagala ennyo ebyokufuna ne ssente eka, ebyo ebintu bye baateekawo nti atalina ssente talya kindaazi, atalina ssente tateesa. Ebintu ebyo byabeera nga babyogera ng'abasaaga naye ne gundi yabiyimbako no gundi abamu ffe tetubirabiranga ddala ngeri gye bifaananamu naye oluusi oyinza okukubira abantu essimu n'ogamba banne mukuŋŋaana nammwe mulabe kye muyinza okukola nga bakugamba nti okuŋŋaana ki bagundi oyita baaki tebalina kye balina bajje bakole ki. Konze wange ayinza okuleeta amagezi gwe n'oleeta ssente ye n'aleeta engeri y'ozikekkerezaamu oba n'amanya ebintu ebiyinza okuya naye akati wano omuntu obanga tojja tolina ssente mu lukiiko olonamu ki. Kwegamba ebintu ebifaanana nga bwe bityo okukuliriza ennyo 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 essente ezo tuyigire ku mwangi omuggo gwe bakubisa ogwo gw'oyogeddeko omukwano gwaffe gwe baafuula omuggo gwe batukubisa kubanga oli amanyiri bw'anaggansa abasajja ng'ogwansi ng'osirika bw'anaggansa abasajja kati ne Ssaabasajja yennyini bamukutte naye bamufudde omuggo bamuyina mu ngalo kaakati gwe bakubisa ate ggwe. Okitegedde? Y'embeera eyo nayo gye tulimu mu ebintu bya Buganda engeri gye birimu. Kintu kirungi nnyo nze ndabye nti Mukama ayinza okuba nga engeri gye yatuwangaalizza mu mbeera eno tusooke tulabire ddala abantu bano kubanga waliwo ne bannaffe abatugamba mu byafaayo ebiri ewala babadde babigobererako nti bakatikkiro abo baava dda nga babbereje mukoko nga bajja batawaanyanga embeera kubanga ffe abali ebweru bayinza okuba nga bannaffe abali eka balina oba kye bayinza okugamba nti kalekaleko kubanga muli kumpi ne maama muli kumpi ne taata ffe tuli wala tulinga nfuuzi ate zaasigala nga ziri zokka. Bw'okwatibwa omukisa n'osangayo banno ffenna tufuuka bamusajja gy'agenda. Okitegedde? Gy'ofuna banno b'otambula nabo bw'oba tobafunye oba tonnabafuna bw'otuula ne weewunika. Kale ekintu ky'okugamba nti nno tujja kugamba nti Katikkiro tujja kukyogera essaawa etuuka ne mugamba nti aa ekimala kimala. Okitegedde? Kubanga ojjo wano ojjo nga bamaze okuyisa etteeka Kabaka bamaze omugaana okugenda egindi gundi ebuluuli bamaze omugaana okugira nankati bamaze okukwata abaana babagaanidde tuwulira abaana Abaganda babakwatira mu gundi ne bamugamba tukukutte kubanga oproscranatinga consciously in the street. Omuntu n'agamba tamanyi bamukwatira na mu Lungereza n'agamba nze ekintu ekyo nkikoze nga bamusanga mukomera kandi bakusibira ki simanyi balina ebintu ebyo bye bayogera ne bagamba nti mbikoze vandal simanyi vagabond biki balina ebyo bagamba nti kubanga kireerese bamanyi obikwata ne bagenda bakwata omuntu bamubulira na Lungereza nga bamukwata mpulira ssebo. Nkuwulira bulungi nnyo mumbe mulongo. Kale ebintu ebyo ne bireetera abantu obuzibu bamutadde mukomera ne bamukwata bamenga kakati omusanguwaza gwali munene nnyo oteekwa okugenda e Rwanda okulima ku ssamba mpulira ne babajjuza amasamba g'Abanyankole n'ag'Abanankane baatugambako amapipa ge babateekamu kwegamba ne mujjula ebirowoozo ebyo ebiri negative kyokka nga Mengo ye temumugambako ye Mengo temumugambako kyokka ng'oludda n'oludda abantu baga nti ekintu kiri bubi ate Mengo yasukalaga tugenda kuteesa afuuyirira gwe mulimu gw'emmese yeruma efuuyirira Kwegamba nga kirabika NRM erimu ebitundu bibiri, kati tubyogere byonna, ate oba enjala yiino ejjo, oba tugenda kubanga naffe n'abali eno ku mawanga tetulina nnyo kituyamba, naffe tuli mu bazibu. Abantu kati basiba badda, mubabuulire n'abo abali eko ekintu ekyo abawulira. Abantu abazzukulu bakomawo, ebintu bizibu, abantu bangi kati omulira nze bwe nkolayo omwaka guno bwe nfuna omulimu ŋŋenda, nze bwe nkolayo emyezi gino 5 ŋŋenda. Omuntu alina agandi wakiri kaŋŋende embeera wali okumpi mmemmange ne kitange ekikopo ky'amazzi okusinga okubeera ewala nga n'akasente sikalina ke mbaweereza, ate nga sirina n'okuyamba sirina kye mbayamba. Kati waliwo n'ebintu ebimu ebyakyusa. Njagala okusooka okwogera ku kino ekya ssente, bwe naamala njogere ne pointi emu bannaye mbaleke abalala bateese. Waliwo ekintu kino kaakati ekyo ekyokuwasa omukyala Mugalu. Mukyala Mugalu weebale oteesezza bulungi wadde tomazeeyo, naye okuteesa bannange kubadde kulungi nnyo olwaleero. Waliwo kye tulina okuyigira ku bannaffe, abazadde baffe, mpozi ne bajjajjaffe ababadde mu biseera bino ebyabagundi, ebyaba ab'omu North babadde bafuga nga bakwananga abakyala. Kati bannaffe abo bwe babadde nga bakwananga abakyala ab'omu North n'abantu abo ab'obote mu biseera byabwe eby'obutemu, kuba nabo babaddeko n'ebiseera byabwe eby'omutemu, ng'oli omusirikale bw'ajja n'akukwana, first of all mwabalengerera eri abawala, mwabalengerera eri ne mufunyafunya feesi, agambe nti ekyo kibi sijja kwogera nakyo. Okitegedde? Kati ekyo kimu. Ekyokubiri nti bwe bakwananga omuwala ku kitundu oba ku kyalo nga tewakyali agendayo, nga tewakyali ayogera nabo, ng'abantu bonna babejjako, kwegamba nga waliwo engeri gye babaleka nti bw'onoogendayo n'oyogera ekintu biki, kwegamba ne kiba nti nno kyalina embeera eyo. Naye kati abantu ate ekisinza okutuleetera omutawaana, bataata baffe, bakama baffe, babbaffe abasajja, mmwe kwe kufuuka omunyago, ate ne mwewaanira mu munyago. Bamanyi n'okutuula nti ekiwala kyankubye, lwaki tekikkuba? Oli munyago, tekyandikubye, kyankubye, kyadde n'ebisambi, kyadde n'ennyindo, kyabadde n'ebiki, kyagenda wa, kyadda kitya? Bw'obeera omunyago oba munyago, oba olabye ebisambi mu kkubo ng'ogenda, oba osanzeeko oli munyago, kasogera nze munyago, kyekyo. Kaakati ekyo kye kisiza nakyo okutuleetera omutawaana ogw'amaanyi, nakyo singa tusobola okukyekuulamu ne tumanya wa we tuyimiridde, ennyindo gye ziri naye ez'abazungu, waliwo eyo Abasweden baki, omuntu yenna ayagala ayinza okugenda n'afuna ku bakyala eyo ne mufuna ennyindo ezitabateeka mu munyago bwe kiba nga kyetaagisa. So nga nze ekintu kye mmanyi kiri nti Katonda ekintu ky'okutabika amawanga takyagala, era olina kusaba special license okukikola. Kaakati ekintu nze ku bwange bwe mmanyi, buli omu ayinza okukkiriza ky'ayagala, naye ekyokulowooza nti twezaalira obwana bwaffe nakyo ndowooza tusooke tukisseeko wabbali, kubanga bw'olifa togenda genda nabo, obaleka era okeranga n'obatwala ku ssomero, oyagala batambulire mu bannaabwe. Ekintu ekyo singa tukirowoozaako nnyo. Tetugambye tugenda kuzimbawo omwagaanya oguli loveless, ogutali mukwano wakati w'amawanga, naye oyo ono kino ekinta buli akatogo kennyini akatokoseza awamu. Okitegedde? Akatokoseza awamu ako kaleese omutawaana, ate ng'okatokosa n'okwata ettima n'obuntu bulamu n'ofumba, ogenda biwaana ebyo, ate ng'ettima lye lisinga obungi. Okitegedde? Kati ekyo ekintu ekyokuba nti nno abanankani batambula nnyo, abagundi, Abanyarwanda. Ate Abanyarwanda balala, Abanyarwanda tebatuula waabwe, era bwe munaagenda okutambulako ebweru mujja kubalaba bangi. Abaganda bamanyi okutuula mu mayumba gaabwe ne mu maka gaabwe ne batuulako eyo ne balannama. Ate kakati bwe balina ssente, omuntu agenda alaba ekimutambuza, agenda alabe awunyirirwa ennyama gye bakalira mu makubo, n'agamba nti kansigale wano sigenda kulookeera bulago. Kati naye ekintu ekyo kwekamu ekyo kye njagala okugamba nti Abaganda bangi, ate naye ne bweru tuliyo bangi ddala. Nze kyemmanyi nti nno olunaku bwe lunaatuuka, kuba ekyo kyo nkikakasa nti Mukama agenda tuta, naye bw'anaatuta bwe tunaatuuka n'ekifo we tubeera kijja kuba tekitumala, bajja kubanga bonna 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 balina kusemberayo, si lwa bubi naye lwa kuteekwa. Kati naye ekirala kye mbadde njagala okwogerako yengeri kwegamba ekyo nti abantu okwesiimisa. Kakati ogenda olaba n'abantu betutwala nti ba waggulu, ekintu kyasobedde nnyo abantu abali ku mawanga. Lwaki Naabagereka yagenze ku mbaga ya Bobi Wine? Okitegedde? Ekyo kyatusobedde ffe eno. Ebintu tulina endabirwamu endala gye tubirabamu ng'Abaganda abali ku mawanga, kyatusobedde. Kubanga kati ogenda n'olaba ne music industry, abantu abatuyimbira bannamubiru bonna balina abasajja beeru, bagundi ba Bobi Wine, ba Bebe Cool, ba Chameleone, bonna balina bamayinja, bonna kwega teri nsi yonna mu nsi erina star system eri so fucked up. Munansonyiwa Olufalansa. Ate ekyo ekigambo kyemmanyiyo. Teri abantu abaana baffe batunulira ba idols abali completely sold out. Kweka ne bw'oba nga nange nina omuzungu oba nga nina muki, ekyo kitwagala kitunulira mu nnono omulaba ng'akirina. Abantu abo bayimiridde nga bali waggulu mu society. Abantu babalaba, babayimbira ennyimba, bayita n'ababasomesa. Kyokka buli omu afuba nnyo okulaba nti akwata omukazi anaamuyamba okusobola okutuuka ku ba promoters Abanyarwanda asooke afune ssente. So nga ate ssente azifuna kufa Abaganda. Okitegedde. Kakati Bobi Wine ayongera okutula, ompulira ssebo? Kuwulira bulungi nnyo mulongo. Ayongera okutulaga ebintu bye. Kati ebyo tulaba embeera eriwo n'engeri gye affecting obulamu bwaffe, naffe engeri gye tuyikingiramu ne tukireka. Okitegedde. Agenda akola embaga eya $20,000. Mbwe ekiteeteeyi bakiguze France, biki babiguze Japan, biki, ng'abantu bafa enjala. Kati abantu obalaga ki? Wagamba nti oli musomesa, osomesa ki? Kati awo tuyiga ki ssebo? Kibuuzo kikulu nnyo. Okitegedde, abantu bafa enjala. Lwaki naawe kati wadde ozina tokekkerezaako? Oba